Maama ono olina okumuliisa ekisooka nga emmere gy'alya engeri gy'ogitabuddemu emuwa amata emuwa amata ate naye n'asigazaamu ye nga ye maama ikugamba kuba amata gano gava mu bbeere naye ebbeere mubiri gwa maama nti okugafuna yeetaaga okuba nga naye asigaza ekiriisa mu ye ekibeezaawo mubiri gwe ng'oboolyawo n'ebbeere nalyo okubeera nga ki nga likyalimu kuba eribanga ebbeere nalyo okugamba abaana balinywedde ne liggwaamu kati abo baa tebagenda kufuna mata kati endiisa eyo ebiseera ebisinga nti era abamu bayawulamu ento eziri wansi w'emyezi esatu n'atabula kyazo n'eziri myezi esatu okutuuka ku myezi etaano n'aziwa kyazo ne bamaama kati zino ensajja ennume ebiki oba n'ensajja endala nga zisuseemu myezi etaano naye nga zikyaliko kufaamu zonna oziwa emmere yemu okuva ku myezi esatu paka ku myezi etaano ngeri gye nagambye nti ebiseera ebisinga n'ekirala bw'obanga omaze kati twayogedde ku okupima ne twogera ku ntabula engeri gy'otabulamu kati ekirala ziridde zitya nti gwe oguze kirezo kikumi naye kakati zino kiro kikumi omanyi nti n'oziwadde omwana aziwadde embizzi naye ekyamazima ezo kikumi zonna zituuse mu lubuto lw'embizzi kuba kye twagala kasa zirinnyamu bwe ziti nga eyo tezigirya etandika oziwunyira obubi nga naye era w'obeera emmere n'egwamu ebitakataka ebisotosooto zigireka yes era in fact oyinza obutakizuula naye nga bw'obanga okikoze kuba kati ffe tukikola nnyo ne ku large scale oba ewanene ne mubala nti naye okusinziira ku kiro ze tujjamu mu mbizzi ne ku meji gye zituwa walayika waliwo gaapu awo nti singa kati embizzi ziba zitandise okulya bwe ziti neemu n'erinnyamu n'ebiyiwa mu ttaka eziryalyako bwe ziriddeko ebisigadde nga zibizannyiramu olwo nga tezifunye emmere kiraba kati ne fida zino nazo zennyini engeri gy'ozikolamu nazo zeetaaga okuba nga ki zisobozesa eno embizzi okulya emmere gy'ogiwadde yonna n'egimalawo ekirala nti singa zirimu mu ruumu mbizzi nga kkumi ng'olina akafida katono be kati asinga amaanyi yagenda okulya kati embizzi zo katonda yazitonda nti buli omu emuleka n'alya zo nga zo naye era zirimu ziri ng'abantu mubaamu ow'empisa embi n'alya nnyo ono n'amulekeramu katono okiraba kati bwe zibaamu nga kkumi muyinza okubaamu embizzi nga ttaano nga zeziri obulungi ne mubaamu endala ttaano nga tezirya bulungi ziri awo ne zikonziba ekyo nakyo kiri awo mu feeding ku kiro 80% gwe twagambye oyitawo toyitawo kitegeeza nti bwe ziba mu ruumu fe okulaba nga oziwadde feeders ezizimala n'ekirala nti embizzi zino bwe ziba nga tugambe kati ziridde bulungi kati waliwo emmere era abasinga bambi kibakuba nnyo nti emmere esinga eba ya maize bran biki naye nga kati waliwo emmere gye tuli mukola ffe lwakuba tetunaa kugiteeka katale naye nga kiba kyetaaga emmere nga tekunkumuka nnyo ti ne bwe zisuula awo zigironda bulungi ne zigira abamu bazita pellets naye nga abamu pieces ziba nneneko ne gabanga bifi nti ye kirya n'ekimeketa negera nenywa amazzi neyeebaka nebigwa newozikasukira obukasuzi kikumi 100% yonna eba egenda kugirya naye eno eya maize bran eba egenda kugirya nga bweyiika bwekola ki byonna ebyo ye so kati kyekyabalabi baffe aba record tv kye mulina okumanya nti emmere eno ebitundu 8 ku buli 10 eitha oyitawo oba ogwa nga kiva ku ekyo naye singa oba omanyi entabula oba ogenda kujja ssente mu mbizzi nga bwe twakibala tweyanziza omukulu atututte bulungi nnyo era yeebalire ddala subira naawe ali awo akyalaba pulogulaamu eno ekyoyizeemu kingi nnyo era bw'oba tosobodde okugiraba olwaleero enkya ku ssaawa nnyo ez'okumakya paka ssaawa 5 ojja kuba munange ng'osobola okugiraba bw'oba wakatweyongako kati kuba tutambuddeko era nga njagala ogwakatugendako mulamu katono nnyo tovaawo.